abantu be Dubai na Abu Dhabi mukulika omwaka kanda basumbo wakanda bamboleka bana ati shiri vexi no shatani promotions bakuteke kiti ekivulu kisokete ddala mwiwe yi Dubai na Abu Dhabi gyebatumye sitagikengize nambemu nsensi basho omulimu gwe nakwata manyi kubangalabi bakinyozi basalambi bampita college dropout pitibwa imminati nganze nonkubasho engoye nyambala titi freedom city eyo gyenkola shotiko enajayisa lyanda muja twayozayose nga twekulisa omakomo kadde. Good evening. Tubaniwisa wano kampani yaffe eya Sky Nature Travel and Tourism ngera yenkugu mu bintu by'okukola visa, tukola tickets, tukola hotel bookings, tukola tour packages. Gwe inango oyagala okulambula, oyagala kujjako Dubai, otambulemu, ogende mu desert safari, ogende mu global village, byonna obisanga wano ku Sky and Nature Travel and Tourism. Gwe weetaze freelance visa, gwe weetaze family visa, oyagala kuleeta ku family ye Dubai, byonna bisanga wano ku Sky and Nature Travel and Tourism. Ngera tukozesa obwangu. Tulina obwangu obwayirire bw'oleeta akaviza ko ku makya olunaku weruzibira nga wakafunye baganga kaludde nnyo at least ennaku 2. Tulina airport to airport visa change. Mbawulira abaana bakaaba banaye nze mikwano kyange baba deportinze nze visa yange teyafulumye naye wano ku Sky and Nature fe abakimala kyonna kuba tetudelayinga kasi otuweza sente ezo we post your visa right away nosobola okugifuna mu budde nosobola okuba nga todelayinga oba ku kisaawe oba kufuna approval kuba obanga ebintu byaffe twabikoze mu bulamu bukufu. Era gwe wena twetaaze osobola kutusanga wano ku Dera near Dera Park Hotel Allanix Road ku Central Building. Musobola tukubira essimu wona ku website wetuli ku Facebook, ku TikTok, ku Twitter, wona wotwetaaze oba osobola kutusanga. Exactly. Bannange nga naffe tuli basanyufu nnyo okubanga tuli proudly sponsored by Sky and Nature Tours and Travel. Bwe batukolera ebisinga ate kati ebutulabe wano ugambye kye batukoze bali twakatuuka wano eno batukozeeko emikolo n'okwanjula bingi nnyo bye batugambye ate bamu kutusuubiza naye batugambye ebintu bingi ate era bigenda kukolebwa 100%. Batusuubiza otutwalako mu ddungu, batusuubiza otutwalako mu dinner, Sky dinner. I think most of you mwagala okukola ki mwagala okugendako mu ka Sky dinner ako mukenjoying. Ebyo byonna mubisanga mu Sky and Nature Tours and Travel be babimala byonna ate nga be basaponsa baffe abalungi. Si byonna kyobagamba kuba byonna babikola. Wesogera ku Sky and Nature njogere ku ki? Wewe nawe nali eyo olisitaaka mu Dubai biza ekuweddeko answer yemu Sky and Nature Tour and Travel. Exactly. Ye answer yokka. Tobeera eyo ng'olina omuntu oyagala kutambula ava Uganda gye wano answer yemu Sky and Nature Tour and Travel. Ye answer. Bakola ku airport pick up, bakola ku hotel booking, bakola ku freelancer visas, bakola ku visit visas, visa change. You want to exit right now katwafuna muko bizibu nti twaddayo muzino country to country visa change ekyo bakikola mu bwangu obw'ekitalo besimbu. Gwe nawe naali eyo nyongera kujjukiza oba n'okutegeeza tobeera stuck mu Dubai answer yemu Sky and Nature Tour and Travel. Basangibwa wano Deira ku opposite Deira Park Hotel oba behind California Hotel obasanga. Exactly. Yeah, by the way, Negundi, Honorable Sichomi Yangambia, bakola ku hotel bookings. Bakola ku hotel bookings, bazikola ko nyobe nawe yenna ayagala hotel wano Dubai. Beba chimala Sky and Nature, bemuba mwetanira, beba bimala byonna balala simanyi kye bakola naye ekituufu kyo kiri nti Sky awali yino yagitwala yegirina kati gwe simanyi eyo oba oli mu tours and travel ki eyo gye bakulimbira Sky and Nature
yesobola Sky and nature byaddala era okongereza okumanya ng'ebyabwe byaddala beba official sponsor of our show gye twatume the Stage King era nga show eyo bwe basinza ogiteekamu omukono bebadde nnyo omusaala ebeerewo era ne bagamba kaitonie kagwake tulina okubaawo era nga tubanjukiza abantu baffe mwena mujje tubeerewo ng'ennaku z'omwezi 11 Feb ku Legends Bar Essatwa. Tugenda beera muliro, tugenda beera tunyumirwa, tugenda beera tusanyuka. Ku stage mujje nga mugenda kulaba ebintu bisatu. Wagenda kubeerawo comedy, wagenda kubeerawo okuzina dancing, wagenda kubeerawo abayimbi. Ngera abayimbi abewaffe kubeewaka abavudde Uganda ko n'abali wano wennyini tugenda kubeera ne DJ waffe wakabi, DJ Waswa. Tugenda kubeera n'abaana baffe abatuyimbira eno Allanix Dimio, the Luga Fulo Bulu, Bulu, anai. Omwana oyo kyatukoze wano mu Dubai. Naye nga ansa eriemu byonna abayimirizaawo sheeyo beba Sky and Nature Tour and Travel. Abasangibwa ni Deira Naif batademu omukono ogukyasinza obukulu ate nga byonna babimala. So basically tugenda kwegwako kola olunaku. I think webanaba bakatuuka wano bajja tuukira wano eno ku Sky and Nature kubanga Sky and Nature bakoledde nnyo omulimu gw'amaanyi. Kabaka agenda kujja noza ne mukyala we. Kabaka atambula ne Dumuna. Agenda tambula ne mukyala we. Yes. Bonna bagenda kujja wano eno bajja sookera wano ku Sky and Nature. Basooke bafune bye boogerako mukulu Ibra babuuzeeko kimu bibiri basinkane ku CEO basinkane ne Devi basinkane ku bantu ab'enjawulo abakampani eno ya Sky and Nature. So basically tuli basanyufu nnyo olw'okubanga tuli proudly sponsored by them kubanga amazima ekintu kye batukoledde kyanjawulo. Kabako namulidde ali awa appreciating agamba bannange visa abantu nga visa zaabuyo fuluma. Naye nkugamba ekintu abantu ba Sky and Nature kye batukoledde kintu ky'amaanyi, kintu kyanjawulo era we are proudly sponsored by them. Kyakabi ne kye mutukolera maama. Era naffe tuli proud okubanga tusponsoring abantu baffe abewaka. Bambi omutwebaliza n'amutiimu yonna mwebale n'emikono gw'amaanyi. Katonda abaddizeewo era gwe wenna ali eyo ng'oyagala okubira aba Sky and Nature enamba yaabwe eri note 58 ngenda gyogera mu Luganda ate male njiddemu mu Luzungu eri note 58 671 267 gwe wenna yeetaaza okubira ku Sky and Nature Tour and Travel namba yaabwe mu Luzungu. Gwe wenna ali eyo ng'ogyetaaga mu Luzungu oyinza obeera nga betwogera tubiwulira. Enamba yaabwe 058 671 4267 enamba ya Sky and Nature Tour and Travel. Gwe wenna ali eyo oba ate ng'oli outside the country osobola okwongerako +971 nobeera nga obafuna bulungi kubanga sometimes tubyogera noti ali mu America nga ayagala kubira Sky and Nature abatajja bafuna oyongerako bongezi ka noti nobeera nga obafuna noti +971. Basobola n'ogenda ku website yaabwe www.skyandnature.com. Bannaye muyiteeyo yonna Instagram bali ku platform zonna, bali ku Instagram, bali ku Facebook, balina email yaabwe eri info@skyandnature.travel.com. So guys, go check out, book your tickets, ogibooking mu bwangu ate ojja receiving mu bwangu. Balina obwangu obw'enjawulo obutali mu ziri tuwa. Waliwo gundi gye nakozesa waliwo tours and travel I will not mention the name. Ninagikozesaako bintu byabwe bidwawo. So bannaye mwettanire Sky and Nature ebintu ebiri so fast like that mugenda bijjawo ebintu byanguwa kikavogamba bannaye gitukoze tutya gwenna ali eddeira kitegeera eno yo yakusemberedde kubanga basangibwa ku kizimbe kye bayita Central Building. Bali ku ground floor edduuka number 15 awo osanga office zaffe za Sky and Nature Tour and Travel. Batuukire bakyalireko ebintu byabwe byaddala tulabyeko byaddala bisoma. Tukusuubira okubanga anytime now tukusuubira okubanga visa yo
egenda trailwamu ku Sky and Nature anytime. So banaye tweyanziza nnyo maama okutuhostinga n'okubeera nga mutwesize naffe ne tubeesiga kintu kikulu nnyo ekyo. Naffe tweyanziza okuba nga mutuwadde guno omukisa okuba nga tusponsoring abantu baffe mmwe mwenna abawagira Kabako Sebanga bonna bagenda kubeerayo wali legends bar esatwa nga 11 Feb era mwenna temusubwa mujje tukikube mujje tuwagira abantu baffe ab'ewaka. Shimi events Shavan promotions bonna be bakwasaganya ekintu kino DJ wamu omulungi naye agenda kubeerayo nga bakuba music pakalased mujje tubeereyo wali eri ne selekita waffe Uncle Devi abakulezo mulabako bonna bali bagamba Uncle Devi bana ayagala tickets wano ku Sky and Nature bajje babazizinawo. So basically jangu ojja okukola visa change okyuse visa change bajja kuwa ne ticket bagano omanyi ticket yiyo ngenda mu show buli kimu bagenda babakiina wano ku Sky and Nature. So twabeesize nabo ne batwesiga enkolagana egenda ba ya mutindo nnyo kubanga tukolagana n'abantu abeesigwa ate naffe tuli beesigwa. So guys expect the best omanyi buli kimu kitambulira ku speed ate speed yayiri ate n'ebintu byabwe tebimenya nze mugambye otuuka ku central building ground floor siri akwambuka nga tegenda mu lift namba 17 ebya lift tebibigwa sibirabasaliwa bali ku ground floor Sky and Nature central building opposite Talalu supermarket Naifu road awo wenyenye obeera otusiga sotuuka ku kizimbe kyabayita central building ground floor nga wakayingira ku entrance webati genda ku duuka number 15 ojja kusanga edduuka libayita Sky and Nature byasanga office zaffe weziri emirimu bagikwasaganya bulungi nnyo bannange mwebalege Nyondo Media DXB Media kyakabingo kyetukoledde. God bless you guys.